Tuli ku mazaalibwa ga His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the elected president of Uganda. Olunaku olwaleero wali e Magere era nga omukulembeze omulungi His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero lwa njawulo ennyo eri eggwanga Uganda. Abantu ab'enjawulo bagenze mu maaso Bagenze maaso n'okuwishingira His Excellency the Elected President of Uganda munnange obubaka obw'enjawulo obumwagaliza amazaalibwa. Tusaba Mukama Katonda ono ayongere okutukuumira, akutulungamize ate era akutuwangaalize ng'eggwanga kubanga tukyakwetaaga n'ebirungi bingi by'olina. Tukuyozayoza Mukama waffe okutuuka ku mazaalibwa go ag'omulundi ogw'ana mu esatu. Happy birthday His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Happy happy birthday. Tukuyozayoza okutuuka ku mazaalibwa ga His Excellency the President of Ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi ogwokubiri omwaka 2024. Nina essanyu lingi era njagala okutuusa okwagaliza kwange eri omukulembeze waffe omulondo wa Uganda His Excellency Robert Kyagulanyi. Happy birthday ssebo. Tukwebalizaako Katonda emyaka gy'akutuusizzaako era tusaba Katonda akutukuumire kubanga ggwe mumuli gwa Uganda gwe tusuubira okututuusa mu nsi ensuubize. Ayi Katonda, weebale kutukuumira omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi era tukusaba oyongere omutukuumira. Kati olwaleero njagala kwogera ku Captain Mike Mukula n'abantu abalina endowooza n'entegeera n'endaba y'ebintu efaanana eya Captain Mike Mukula. Captain Mike Mukula, gwe bw'oba weeraba awo olowooza gwe osoose okwambala yunifoomu y'amagye ne bakuyita kapiteeni? Kapiteeni Mike Mukula, ebigambo bye muvaayo ne mwogera nga temumaze kwefumiitiriza ng'ate muli basajja bakulu, obwo obusiru mubujja ludda wa? Oyinza otya okuyimirira n'ogamba nti Omuganda talifuga ng'ate okimanyi nti n'obufuzi buno obuli mu buyinza obwa NRM Abaganda be baabuleeta? Singa si Baganda, buno obufuzi bwa NRM singa tebuliiwo. Gwe Mike Mukula, buno obufuzi bw'osinikiramu amannyo ng'ogamba nti Abaganda tebalifuga, ate Abaganda b'ogamba be baabuleeta, singa tebaalwanire, singa tebagenda mu nsiko kuyambako Museveni kulwana lutalo, nakati Museveni singa akyali muyeekera oba singa yafa dda nga muyeekera, teyandifuze eggwanga lino. Kati gwe Captain Mike Mukula, tetwagala mutulowoozese nti eno ensi mwagigula, muyina kuva gye muvudde nga mutamidde ne mutandika okwogera ebigambo eby'ekisiru. Mike Mukula, olowooza gwe osoose okubeera omusirikale mu yunifoomu? Mike Mukula, ku myaka gyo ndowooza bino ebigambo bye ŋŋenda okukugamba wandibadde obimanyi. Okimanyi ku mulembe gwa Amini abaali ba Meeja Genero essaawa eno ku mulembe gwa Idi Amini bali ku mizikiti e Kenya, batuula awo ne batandika okusaba abazze okusaala. Bafuuka babbeega abaali ba Genero mu magye ga Idi Amini ku mizikiti e Kenya, basaba kikumi kikumi eky'e Kenya ku basiraamu abazze okusaala nti bakibawe. Olowooza bo tebaali ba Genero? Ggwe olina kapiteeni oli awo osinika mannyo. Mwe bantu mmwe abali mu magye ga Uganda, mulekereawo okukola ebikolobero mu mutta Bannayuganda. Mwefudde nti ensi eno mwagigula, mulinga nti you are next of God, temugenda kufa. Captain Mike Mukula, mutusonyiwe mwe bantu mwe abalowooza nti tulina okubawa respect. Ffe tetukyawa respect bantu bateewa respect. Abantu abasiru tetukyabawa respect nga mwe ba Mike Mukula. Tuwa omuntu respect nga naawe you respect yourself. Mwe basajja mwe mwenna abasirikale abali mu uniform, si mwe musoose okubeera abasirikale, ne mu magye ga Amini mwalimu abasirikale. Tukyagenda mu maaso no celebratinga amazaalibwa ga His Excellence elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero mazaalibwa ga mununuzi. Tweyanziza nnyo buli omu asindise. Tweyanziza nnyo Mukama okutukuuma n'otuwangaza pulezidenti waffe ate okutuuka wano waatuuse. Congratulations, congratulations His Excellency the President of Uganda. Olunaku lwaleero lw'amazaalibwa ge. Tukyagenda mu maaso. Sentamu, wow, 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 Sentamu, wow, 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 Sentamu. Eno yafuna zaabu, omwezi gwali gwa Febu, gomba yajjula love. Yeah. Oh, oh. Obulumi yayita mungi bwe yali nga sindika eryana ly'eddenzi, naye oluvannyuma essanyu lyabuna wangi. Nze nkugambye Uganda yafuna zaabu nga 12 omwezi gwali gwa Febu. Oh, oh, bambi twafuna ddaali. Ono omulungi wa mpisa ate nga mwesigwa, merufu mwenkanya, muteefu wa kisa, abeebyo byakola abantu abaagala, ate yalungiwa gayi yagogoka olabira ku simayiro. Oh. Amazaalibwa amalungi Mr. Kyagulanyi, gano mazaalibwa amalungi Mr. Kyagulanyi. Happy, happy birthday Mr. Kyagulanyi. It's a happy, happy birthday Mr. Kyagulanyi. Amazaalibwa amalungi Kyagulanyi, gano mazaalibwa amalungi Kyagulanyi. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, happy birthday Mr. Kyagulanyi. Robert Ssentamu. Oh, yeah. Tugen tweyanzizza nnyo baganda baffe n'obubaka obulungi obwo bwe muweereza His Excellence Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, nga tuli mu kujaguza amazaalibwa g'omununuzi era g'omukuumi w'eggwanga. Olunaku olwaleero lunaku lwa njawulo, omukulembeze waffe omulungi. Yes, happy birthday to you. Happy birthday to you, dear President Kyagulanyi. Yes, abasamya mwesi muri omutyeyo ddala lwaleero ndi ano erumino nga ndikiro okuwishinga President weffe Kyagulanyi Ssentamu amebulwa malayi oludalo lwebarasani happy birthday yaye. Mwesi basamya basangalira ku mwesi begatta ku mukendo kwa Kyagulanyi Ssentamu, mwebale muno. See you. Happy birthday to you. Happy birthday dear President Kyagulanyi. Yes, mwasibye mutya mwenna abali abatulaba olunaku olwaleero. Tuli wano e Busia nga tuli ne muganda waffe gwe bayita Wire John, nga muwagizi nnyo lukongoliro wa president, era wandabye olunaku olwaleero agambye waawo n'okujja naye awishinge ku president amazaalibwa amalungi. Yes, so mukulu Wire Juma, Khwebasa birthday yawo era yikende bulayi, ojimalekho bulayi nga lubyetagisa sanyise Wire John. Yes, omukulu atunyonyodde mu lulimi olufuutifuuti be bayita olusaamya, naye nga musanyufu nnyo okubanga president awezezza emyaka gy'alina era nga tumuwishinga amazaalibwa amalungi. See you. Ise saba bwagisi bulayi the president wefwe mbaga yawo iche bulayi meta ise Juma Charles Bwire Ochwandi Tula khulwala odula khulwala ebusya. Tugende mu maaso n'ofuna obubaka obw'enjawulo okuva mu bakwano baffe abalungi abazze okwagaliza President His Excellence the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amazaalibwa amalungi olunaku olwaleero. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, elected President of Uganda, tumwebaza nnyo mukama waffe, tumwebaza nnyo mukama waffe. Webale kwagala, webale kwagala Uganda, era webale kutambulira mu ku lwa Uganda, ku lw'abannayuganda n'eggwanga lino. Tuli basiimu nnyo olw'obulamu bwa His Excellence, era tusaba Omukama atubeererewo, atukulembere, tutereeze byonna ebyasoba. Olunaku olwaleero Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, tukwagaliza amazaalibwa amalungi mukama waffe.